kubera n'ebintu ebiyitirivu nnyo wabula munzikirize nsooke neyanjule amannya gange bampita Sandra Lian okuva kusanyuka TV atengera tuli live kusanyuka TV gatako NBS Sport NBS Television nokugatako ne Salam TV munanga bannamawulire bonnamwena okuva ku TV stations endala njagala namwe okubaaniriza mu butongole so njagala okubategeeza olunaku olw'omukaaga tugenda kubeera n'ebintu ebyenjawulo nga kuno kwe kuli netball tugenda kubeera n'omupiira gw'abakyala abasinga obungi mba nga mumanyi ekigambo netball kyekitegeeza so tugenda kubeera n'omupiira gw'abakyala olugatako football omupiira ogw'abasajja bwe tuva mu mupiira ogw'abasajja tulina omupiira ogwa basketball bwe tunava mu basketball tulina ogwa kickboxing ne tuba ne boxing yennyini nyini mwabalabyeko ku sample eyaggoloola negwagenda okuzannya nayo olunaku olwo lwennyini nyini noza mwasobodde okuba nti mukigezesaakoko kye tugenda okubanga tufuna mu bujjuvu ku lunaku olw'omukaaga so bintu biyitirivu nnyo olwogatako ne entertainment 360 kyo kino kigenda kubeera kyanjawulo temukirabangako ebivulumuze nga mubifuna ebyenjawulo naye olw'omukaaga kyo kigenda kuba kyanjawulo tulina abayimbi bayitirivu nnyo basobodde okubagamba nti bwe bukeeredde tubadde n'abayimbi 8 etwasooka kumanya nti 74 kati bazze bekopingako kitegeeza nti abayimbi bakyayika bayitirivu nnyo no atagenda kubeera olunaku olwosima nji ogenda kubeera so that said and done muzikirize nsooke nyanjule ne munnange gwetabule naye okuva from another station asooke ababuuzeko abeyanjulire naye abeeko kyabagamba obugalo bwa Sandra Lian mbabuuzaako mu ngeri y'enjawulo nze Judith Kawes okuva ku Vision Group era nga kirimaanyi mu nsonga z'okutegeka ebibulo fe twataddemu emusimbi ogutokomoka ensonga lwaki tuli wano nze ngenda kwogera awemudde kale obukulu habu yagamba nedda Vision Group jengenda okubanga nsoso waza musonga zinerape mudde era owemudde Sanyuka TV bannage nedda ali atamanyi Vision Group wetukwata tuba tusimbye kale tuli mpologoma anyway nyogera okubabuzaako mu ngeri enjawulo ku saidi eno nsinga kutegeera entertainment era nga ndi musanyufu nnyo okulaba nga abanene mu nsiike y'okuyimba batudde wano obugalo bwa bebe kulu buli wa bannange sibulaba big size gatako bawazuwena matambula nako amasanyalaze yagasigaza aha ndetendete fire baby my boyfriend basebo ne banyabo emeze yo nga bw'ogiraba n'abantu abalala be tutamenye oba batasobodde kubeera wano kyekigenda okubeera wano nina omukulu wali neklasi yeyo ginekele Ronald Mayinja obukalu buli wana mwe mumpe vibe bannange twabategezeze genda kubeera 360 olunaku olw'omukaaga tulina omukulu Vampino ne tuba n'omukulu zizi bafano tuyinza tutya obutamenshoninga ku jjajja w'abayimbi King Mike bannaayo n'omukulu Bush tomubuusa maaso oyo mukulu wanjawulo Sandra Bushington yabadde wano ndoza wiikisi bbiri wanjawulo ng'ategeka obugalo bw'omukulu oyo buli wa bannange akoze omulimu ogw'amaanyi so basebo ne banyabo bw'oba tonafuna tiketi yo oludde security eri gulugulu ensonga lwaki tuli wano omukulu jajja kakkanya muzeeyi bebekulu yakyogedde jajja ffe olunaku olw'omukaaga tusuubire ekyenjawulo ate ekirungi fe omulimu gwaffe gwa kubasesa naye nga ebiseera ebisinga eby'okubasesa tubiyiyizaawo so musuubire ebipya ebirungi ate nga bingi era ku lunaku olwo twategeezeddwako nti tujja kuba tubasesa ate nga bwe tulabaala b'omukolo so n'olw'ensonga eyo bannayuganda tubasaba mugule tiketi zammwe nga bukyali tusobole okujja mu kisaawe kino ekipya ekisaawe kinnonovu ekisaawe matiribona kuba kati ffe abakirabyeko ffe tumanyi bwe kifaanana so mugule tiketi zammwe mu bwangu musobole okujja ng'obudde bukyali ate munyumirwe ku lunaku olwo n'okugattako ekyo omuzungu agamba who haven't seen it has seen it atakiraba ngako yamala akiraba kale tubayita n'essanyu eringi twi so excited ttiimu eweddeyo uganda yonna kyoba omanya eri wano buli muyimbi buli comedian gwomanyi ow'amaanyi ffenna tugenda kwerawanira kivu banefuna etikiti yo nga bukyali security eri guluggulu sheringa ng'egenda okubeerayo enkya kuba amagye gajjudde teryanyaga busimu ng'omutegesi bw'agambye ffe tugenda kkeera wano eno bayina n'ebisulo ngenda sula wano eno paka lwa mukaaga nga tubalinze ndoza bush yajjo kinnyonnyola oba sandra onakinnyonnyola abaana bakkirizibwa
Never means about it, Mr. Bowsing Castle, to get up with our own. There was a little bit of Korea, Columbia, Bebe, Columbia. Tinetis, sir, which I will charge the Chinabakubanga, Bebe Wari, so to which they were Jack Jaffe. I think it's so in the Yak, Kadimunan. Shaman, you get your baby. Okay, tuyanzege, ate mukadde kano mugenda kunzikiriza, akazindalo nkatambuze, okugenda ewa nekire siye, yojindekere, omukulu Ronald Mayinja. Yomu kubayimbi, era still alude mu industry no, atera still tuina echenja ule chigambi wanti, abayimbi wade wa ina venues, eza concerts. Kugamba mbale bubazi. Na yate ham ya sazewo kuweranga akule echisawo chino. Echa ham stadium echigenda lastiro kubanga chikulanga venue eza concerts. Na chuba genda kwa watu hulida. Ba hulida batio kubanga na cho. Ba chivongele. Dekumukuru na dimainja kazi ndalo kako. Yeah. Wevali nyo. Banange olunaku amanya gikozero na dimainja olunaku lwa lwa mukaga tuficha agamati ngalumu wabula tugamati ku Saturday ekiru wane na chivuvo kisawe chino chirudeo ngeri nyame tuchiulira na yenze ndaba vipia kubange chitwe chifana na chivuvo tuwa tubira hapa olumu kuma TV olumu ngofunya kakisana ogenda kewe runga jeviri na yetuwe baza ham okubante atulated de chintu chino ndiyo omu kubagende okuyimba na ya atenja kuyimba anga atena ange ndi mulabi. Kubanga ebintu ebisinga wano. Bipia, mazime chitufu twali kuvide kumwami hamu mungaro, ebintu bipia. Abayimbi tuli banji. Banji, mubunji. Na ya atemulimu emizanyo mingi. Na ule kionsaba abantu. Baso uroke irako, atema veunga buisi. Tugenda kola, nze wimbanga na simbu de kuyimba, nyimba. Ndoza manja kuyimba nzika. Nenja kuwa kuwa nwa bebe kuru wa mkisa. Na yako lechi. Ayimbira kwa mkisa we chirunji. Nurechu, nevi gambe vyo mpita bantu. Ntimuji. Abantu bata nisa doksa suna tiketisi. Nevi tukereko kuru wa mkaga. Tulabebe tuye tubade tulabia mseze weru. Ngate ham asobodo kututusize Uganda. Mwewa linyewa sewe ni wanyewa. Kwa mkuru na dimainje. Nga tuneba kutaka zindalo. Owulido tyo kubera nga ogenda kubera omu kuba artist beba wadde omukisa okubanga mugenda performing olunakuolo. Nesunze kyenyiza okugamba ndi mukwesunga era nalisabye n'abantu bajje beerabireko ku kiki ekituuse mu nsi yaabwe. Otuleteddeyo obuzina obulala ng'oggyeko obukoona akagere kano nze nomba nzina nga ngawuli amangi naera kuba mwete musiima nja kwongera emukulu okusaba kwammwe. Tweyazanyo tweyazege. Akazindala konsaba okampere omkulu King Michael. Averenga na yatu nyonyola chicha tutegeke dekuru na kuru. Iranga sebo tulimusimu kubanga uriwa. Yeah. Dancehall straight. Basebo neva nyavo. Mwebali nyo, mwebali dala okuja wano. Okulaba anti fena tugena kulaba ebyafaayo. Mchisawe chinele chibi ya fayo unakunga umu, umu kaga luno first June Jacksoka neva ze management Airham ni mkulu hamu yenyini neva ze mkulu Keti Bushington mwenaba tege soko lantio mkulu gunugunyi lila webuti tuweva zanyo nukusingi na dala hotele deo stage okugendo kubele vya fayo okulabi na dalanga mula baku dance lori yenyini wemba demuru depanga ngate umulaba so Toseka Bushi, Z Dancehall King, ochitegede. Chukwala bansuo, sabara kabakenda kudako, alright? So, mwabali nyo, mwabali dala, sina bigambo vinyo wabula nina kapera kenyinzo bale kilaka dancehall, kaka sasa dala nki, shoko kubate kuli dancehall artist. Ila wabawe chivula ko, chivula wila wano nye Z Dancehall King of the dancehall, naja, yeah! Dancehall kakomode kankambale kuwabe toba mwabigambo na tuale ngule, tawakana! Na just igwe tulu ndewe tatagalanga. Saturday mugenda kuchiraba King Michael Wakai. Mwewa ya. Oh yeah, thank you so much. Ako kekeba dekabula kokoka. Mukade kano. What should we expect winning waji kutandi kila kunyambala vocals abantu bagambe chiche tuwa tusubi lolo mukaga. Of course, gena kujabu ele ele vanange. Gena kujanyamba de.
Yeah, so you expect fire, of course, expect fire. Fena fena tugina kuba tuba wa different arts. Fena fena tugina kuba tuze kuba wa biyakavi. Atene chisa wenafe tuli excited, setushira wanga kwa wano. Tugina kuba tui imba, nga wetulambla, wetulabe mizanyo. So, inje. Yeah, but nangoba fire kwa umelese waka. Kwa wano tuinda na kwa noaji. Kale, mukasera kano, tuvu decide walingo lia gambi mbuye king. Nakati kanto. Sawo bafana. Bafana. Vampino. Omwana mumuulidde. Eh? Baba mpera kazindalo, manya abana bano. Eh? Baka iseri. Jaja wabayimbi. Uwefuge kuwa wakatuanda wala gawe tuliwa banyebo na basa utubala musiza chamino manya chiri chimunti mtu wala bimabagwe mizindalo tuliba mizindalo tuliba vigambo tuandula buwa nisoku lunako uloba na bayaya abagena ukubanga wako wabondabali wano katisikuwa nifetu jichikiride yaba bibona butuwa na manya danso laba wendeyo atibu ndaba ku platform munga abata deo kuwa kati ono event organizer kati wabatu liwa kati wano bachimani nti uwanyizo kubwa wa kakoko la tonde kanyuma na yenga irama yiko tochi watitugia na gira na yenga omukolo waguna gwero jakubo otegede atizadi wakubwa antu ata abadala na yenga abatu wa mwana tuwa gala nyo tuwe sunze nyo fetuara niseo kulambula tuwa tandika luli atenga bwenjo gala kuchajia johuli de omukolo bebe cool osegede gomo gira mbichi chesho tula Katonda waraga. Tubagala nyeno. Soko lindeko katini nyo. Bana Uganda basubire cheche nja ulo kuruna kolo. Chilo watege kede gwenga gu. Kamba kabe nge mbuzi wezi kaba. Mee, mee. Cheche che nyeni nyeni chige makuwa wa. Zibana ngini malaika waraga. Kamba gire buwagi zibateja. Tubewe kolo lunaku. Tufune sare sare wano. Manyani kabaka alijajawaba yimbi. Vampino wali wabuza na yenga dalochia inamu. Raga wa mosai. Tetueta agate, tigendo nonye. Guteka obute singoma. Fetuta andike buta andisi. Wajana ama jatu kubila u. Alright. Abantuma subide chiku na kurumkaga. Zenga buwe nasimia dahamu. Yate gese. Sagade kogira chama. Zizidira mchopa. Bagenda tuleta abayimbi abantu genda kujana chopa iwe nabye bigenda kuba bya kwe unyisa bya kisawe buli omugula tiketi jangu tuina abayimbi banji tuina bebe bantu ntana yogera na bantu bano atinga yandi soso okugera na bantu na bakakasa tuyanziza nyo tuyanze gera mu abanya bapita big size bebe ko demsanje fokubera wana wakati wa mama naba na maulire ne bayimbi banange Ndwao, yusile misingo kutula na bayimbi munambe. Na ye, alhamdulillah, tulife na lelo. So kila da kaneba ze ham, olua okutute lao ejisawe wakati mchivuga. Na okutuwa garisiza umupira, na okubanti kati enegenda kubeda volume ya kubidi. Today, ogamanti, tundayo okubanti. So okubeda mofisi, na usala wano kilide na chivu onola bakumupira. Kine kisaawe kya byafaayo lwa nsonga kizimbiddwa munnayuganda ate nga tatunulidde nfuna ye naye atunulidde enkulaakulanya y'ebyemizannyo nze omu ku bannayuganda abazadde abaana era pushinga abaana b'emizannyo talese emizannyo gyokka naye era agambye nti ebivulu bijja kubaamu nsonga ennaku z'omwezi lumu oba katugambe okwosa enkya ku Saturday nsaba bannayuganda bajje Mubonji, tukirize okwe supportinga. Ekisaawe kya munnayuganda. Abasambiramu, abazanyiramu bannayuganda. Omwami ono ataddemu ssente nyingi, yayita mu bintu bingi, mujjukira ebigambo waggulu ne wansi. Naye nsuubira nti atukiriza kye yali ayagala oba kye yali asuubiza. Nti tufunemu nga bannayuganda. Sino olwekyo tetwerekerera, twesupportinge. Nebo bato supporting amizanyo gwejango gamenti na yomanyi omuntu ataddemu katugene tumuwagire kisobola kuwa amanyi abalala basobola okuzimba ebisawe nga bino wabalala basobola okuteekamu
nebakola ebintu ebiganyiswa ebiyamba abantu ba abantu abangi basobola okuganyirwamu. So n'olwekyo ng'ennaku z'omwezi lumu oba Saturday, and of course zekyange eky'okuyimba tekiriko kabuuza, jawoteka wabbali kubanza era abavuuka mbalaba mwesibanga bbiri kasitobera ku big size stage yemu ekyokola ennaku malayo. Kubanze febya febijja kubansubira ne musawo ali mukubo fekasita tukwataganirako awo ku stage n'abavuuka tetukyabalekera bamudula bano paka bwe munawekinga shiwa nti amagulu gaffe gakozeki gamenyese byaddala. So n'olwekyo Saturday byaddala abasembanga okubeera mu bivulu ennakivubo mubijjukira byabanga byaddala. So obanga oleeta komedi gwe by the way nabadde ndowooza nti wali wadde oyimirira kuba munna atudde ate otudde tetukulaba. Aha. Big size. Ogambye abali mwalimbanga wano bali tebannanzaala. Ati nze. Kyobula nfuba okulaba nti bakulabe. Aha. Abaana abato a representative waabwe wuuyo mulabye n'ab'embuto ata security weri ambulance weziri okuzaala tewali buzibu ogambya abembuto ogamba ndawusi abembuto eh buli aliyo lubuto eh so basebo ne bana ate oba walumu wanga tomuwa buyambi ya fetu fewe tuli abagabo buyambi ku Saturday nechokola zaala ebisigadde obitulekere sinowecho basebo ne bana wanje asoka linde ko sheggwe game ya masimba bamaze okunsasula emesa to nyingi ya tomato za ku ate first born ya inzo okusala wo sino yote basewa ne banya bo tusaba tugama anti bana Uganda tuigo mtimo oguwagira ebintu bya fenga bana Uganda. Era kijja tuyambanga ekisawe kijjudde nnyo kijja tuwe kifaananyi ekirungi era okuvaawo tulabe nti omupiira gunyumira mu kisawe. Neyanza nnyo neyanze getumitinge ku Saturday. Baagala nnyo mwebale nnyo mwebale. Thank you so much, Bebe Cool, big size. No rest on